kukola lugambo. Kati business. Business era mwami Walugembe ajja kubulira abantu baabo. Bali oku abavubuka batundira kebintu. Ate tusobola kuwawula digital ebyenfuna ebyokumutimbagano n'ebyenfuna ebya bulijjo. Omutimbagano. Kakati omwana bw'atuuka alina obuntu bw'akoze, akoze bulungi mikeeka bu craft sobo nga buteeka ku mutimbagano. N'owebweru ajja kubulaba. Akola order akolera okwo. Akolera okwo. Asasula asasulira okwo. Asasulira okwo. Kakati government yandibadde tete yamba na buyambi. Abantu basobola okwaccessinga buli gye bali. Kakati ffe kye tugamba nti government mu kifo ky'okubanga egy'omusolo kunze naawe abakozesa omutimbagano. Yandibadde egy'omusolo kwaba ebitongole ebinene ebikozesa omutimbagano.